Gyebaleko muganda wange, mwebale kujja nkubeererawo. Ate Pasita Bugembe, kimpadde essanyu lingi nnyo okulaba nga bannamawulire mwenna muzze okubeererawo. Nice to see you. Lwakuba santegedde nti ate obadde okikoze nga katego okunsisinkanya. So my name is Kaguta Museveni, the beautiful and some younger president of Uganda. Kati ffe tuli ba actors, tusobola ozanya buli kimu ekibaddewo mu nsi. So right now eziriwo, tulinawo Sami and Shower, stand up comedian. Tusobola ogenda ku stage ne tuzanya buli kimu ekibaddewo, oba azanya mulema, oba mufu, oba muki, oba mukadde, oba maama, oba taata, weziri awo. Then tubeera ne character ya Mama Jona ne Tata Jona, abantu basinga okulaba ku TikTok, era kati eri ku YouTube egenda batugiyita Mukwano Mukwano in Abundance. Abali ku YouTube bagiraba. Tulina character ya Museveni and Bobi Wine. Eyo twagitandika dda, naye tugitandise ogifulumya right now. Yeah, tugitandise ogifulumya right now. Ne characters nda tulina eya Fande, tulina kati nze nina eya lawyer, eya lawyer nga lawyer naye Mu bufunze tusobola ozannya ekintu kyonna. Ate tukola kino eno waye twali tutandika okuzannya, oba ensinga etandika okutusaako amaaso, batumanyirira nnyo mu Maama Jona, nekireetera abantu abamu endowooza okugamba nti bano nga bazannya nnyo ng'abakazi, tebabeera nga bali kino. Kati kino kikulaga nti aa Babitambuza ebifaananyi, twabiraba. Balowooza nti Kino kyongera okulaga nti this is a character. Gomesi nja kujambala tukole TikTok, 'cause we are looking for all possible ways okusanyusa abantu. Ate tusobola okwambala Museveni, Bobi, ne tusanyusa abantu mu ngeri yonna. So it is a character, tusozanya kintu kyonna. Kati ekyomukisa omulungi ekiriwo nti kati ate kati nga ku kyampamire oli omusajja comedy amusoma n'amutuusa n'ebweru, era tumumeetinga, we consult him. Natugamba nokugamba no mukole kino nga bwomanyi tatulinaako buzibu no munnange. Mpozi ng'azimbira omutima ewaka, naye ffe tetalina buzibu, tetumulinaako buzibu, era atulaga omutima omulungi. Yeah, and we're just building characters. So tekirina buzibu, tekirina mbeera. Ate comedy teyawedde okuona comedy. Singa twali tukola politics, nti ya politics onadde asobola okwesimbawo ewaabwe ejjinja, tebalina mukulembeze ayimiridde. Nange wano Tulina Magogo, njagala tulina Magogo, njagala mujjako Magogo wa FUFA, president wa FUFA eyasimbye waffe buye, naye njagala mujjako. Olina ebisaanyizo? Sirina, naye njagala kulyamu, just nange kulya. Bamuwe ekisanja. Bamuwe ekisanja ekyo ndye, ekiddako akolera abantu. Mbirina nno, nasoma nasoma bulungi nnyo, era right now ndi ku university, nasoma masanyalaze, diploma in electrical engineering. So right now naddayo, I'm doing a master degree in art and what? Art and craft. Art. Eh, ate nga nange era nina ebisanzo. Singa tubadde mu politics, nange mbadde nsobola okwesimbawo mu Nansana Municipality. Nze nakola degree of in abundance. Yes, yeah, bintu birungi nnyo. Akola ebintu by'amazzi. By'amazzi. Mazzi, mazzi. Yes, amazzi, enfuluma y'amazzi, plumbing. Plumbing.